Wiki nga bbiri emabega oluvannyuma lw'amawulire agafuluma okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'omukulu omu yali ajulira nti eggwanga lya Uganda nga liyita mu gye erya UPDF lyali mabega w'obutemu obwali bubindabinda nga bukolebwa akabinja ka M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Omukulu amanyikiddwa nga Kulaigye yavaayo n'awandiika ebbaluwa ku lw'eggye lya UPDF kubanga lyalyogerera n'alambika era ne yeegaana ebyo ebyali byogeddwa. N'agamba nti aboogera bino baali bantu abaagala okulaba nti batyoboola eggye lyaffe ery'eggwanga erya UPDF era ng'ebigendererwa byabwe tebyali birungi eri enkolagana ya Democratic Republic of Congo kon'eggwanga erya Uganda. Mu byafaayo abajjukira obulungi, Democratic Republic of Congo etulanga olw'obubbi bwe twakola nga tuyita mu ggye lyaffe erya Uganda erya UPDF nga twakola effujjo ne tugenda mu kifo ky'okukuuma banna Congo ne twenyigira mu kunyagulula ebyobugagga eby'omu ttaka omwali gold n'emiti n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Ekyennaku nga bannayuganda mpaawo kye tufunye mu byabbibwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era ng'omwaka guno guli ku nkomerero gwa 2023 kkooti yafulumya ekiragiro era ne Parliament n'eteekako omukono nti Uganda yalina okubeera ng'eriyirira Congo obumbi obuwererako ddala nandi ki triliyoni kumpi nga 2.2 olw'ebyo ebyabbibwa mu bibira amajje ga UPDF ebbanga lye gaamalanga gali mu ggwanga erya DR Congo. Mu lutalo lubadde lubindabinda waliwo embeera eyamerukawo gye buvuddeko era nga UPDF y'emu ku abo baali bavunaanibwa okubeera nga bafujjirira M23 mu ggwanga eryo era Democratic Republic of Congo. Kulaigye bye yeegaana nga bwe mwabiwulira mwenna obulungi. Kati n'ebyemminga binajja bannaggwanga era Democratic Republic of Congo baalaba guli bwe gutyo baalaba bulijje lyegaana okubeera emabega w'obulumbaganyi naddala erya Rwanda ekyavaayo kyo ne kitegerekeko oluvannyuma nti ye RDF eyina akakwate kanene nnyo ne M23 mu Congo. UPDF yakomba kwerima era ne yeegaana n'egamba nti bagiteekako matugambuzi kubali isango. Awo nno mu kiwandiiko ekyafuluma wiiki bbiri emabega nga kiva mu mukulu Kulaigye bannakongo baagamba nti kale naffe katutule tubalinde bwe tunaafunayo evidensi yenna yenna alaga nti nno ddala mulina akakwate mu bulumbaganyi obutukolebwako, mulina akakwate ku butemu obutukolebwako, naffe tujja kubeera nga tubufulumya. Kantandikire n'okubuulira biki ebyali emabega. Mujjukira bulungi nnyo nti nabagamba nti bwe kinaategeerekeka nti UPDF eri mabega wa bulumbaganyi obukolebwa mu ggwanga erya Congo, ekimu ku bigenda okubeera nga biggyibwako ye UN Military Aid ebadde eweebwa eggwanga lya Uganda, ekyokubiri bwe buyambi obubadde buweebwa amajje ekitongole ekya African Union nabo bugenda kubeera nga buggyibwako, ekintu ekirala bwe kubeera nga bateekawo amateeka amakakali eri bannamajje obutaddamu kuwuba lumu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Waliwo operation endala eyali ya launching emanyikiddwa nga Operation Shuja ng'enono yakunoonya kabinja akaba ADF akagambye okubeera nti kali mu ggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo. Akabinja kano kitutte akabanga nga balwanagana nako naye na guno gwaka gavumenti newankubadde ekanya kwewana nti etemudde abayeekera b'oku ntikko tetumanyi lwaki akabinja ako tekannaba kubeera nga kalinnyibwa ku nfeete ekyaleeta okwekengera n'obweraliikirivu nti gavumenti yennyini egamba nti erwanagana nako yandibanga ate eri emabega w'akabinja ako. Munnange byampunanga akubye wa mu nju bwe bukeredde nkya olunaku olwaleero okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'amawulire gafuluma nga n'ebifaananyi bifuluma nga balaga nti eggye lyaffe erya UPDF lyerimu ku ebyo eryenyigidde mu butemu mu ggwanga lino erya Congo era ng'ebitundu bya North Kivu nkuddiramu ebitundu bya North Kivu balina footage mu bifaananyi nga bwe boogedde mu mawulire alaga nti nno Uganda eggye erya UPDF gye liri mu Congo era teritemudde banna Congo lirerula. Kyannaku ddala era nga n'amawulire gali agabadde gafuluma nti M23 ejja nefuna obujjanjabi mu ggwanga lya Uganda kituleetera okwekengera nti gandiba amatuufu kubanga M23 bwebeera ng'egenda ate
nekolagana ko olumu ne UPDF mu Congo. Then kiche kibagano okubeera nga ate bajja okujjanjaba wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kituleetera okwennyamira n'obweraliikirivu wawe tuyimiridde mu byokwerinda byaffe ng'eggwanga Uganda. Nti bannakongo nayo be banaava mu mbeera ne beekyawa ne banyega ne bagamba nti mwatukolako obulumbaganyi naffe katukole ki ekimu mu ggwanga lyammwe mulabe bwe kiwulira. Tugenda kubeera nga bannaalumanya ne basalumanya fenna twaffektingibwa embeera eno ey'obulumbaganyi n'ey'okubeera nti amajje gaffe genyigidde mu bikolwa ebiringanga ebitatuukanye na mutindo nga bino eby'okubeera nti ate gye babatuma okukuuma obulamu bw'abantu be beenyigira nate mu kubuggyawo. Ebiwandiiko bino ebibadde nga bifuluma all along bibeerayo ku internet era omuntu yenna eyali yagadde okubeera ng'abitegeera ng'abimanya muganda wange genda otayipingemu ebigambo bino wammanga nti DR Congo confirm that Uganda oba UPDF any of the two kyotayipingamu eri mabega w'ebulumbaganyi obukolebwa mu ggwanga eryo era Democratic Republic of Congo. Kyannaku nnyo kyannaku ddala naye ebigenda okuddirira oba repercussion oba result enaava mu kubeera ng'amawanga gano gombiri tegakwatagana jukira DR Congo yemu ku buntu oba ku butale bwe tuyina obw'ebirime ebiva wano bingi nnyo byolekera mu ggwanga eryo era tubadde baganda baffe bangi nnyo bagendayo ne bakolerayo emirimu. Wanaabeerawo obukubaganyi mu budde nga buno nga waliwo olutalo mu ggwanga eryo. Akatale kafudde nnyo kyobola banga ebirime nga kasooli olwaleero bigula bbeeyi mbi nnyo nnyo ebitagambika. Olwaleero ebbeeyi gye bigula ekaabya bukaabya ekintu ekituleetera okweraliikirira nti in the long run ebintu bigenda kubeera bibi n'okukira we biri olunaku olwaleero. N'olwekyo gwe muganda ngalye yampulira bw'obadde owakanya nti UPDF teyina mukono yadde akakwate genda oteekemu ku Google bajja kubeera nga bakuleetera amawulire agali current ag'olunaku olwaleero agalaga nti UPDF balina n'ebifaananyi nga bali mu DR Congo nga batemula abantu mu bitundu ebya North Kivu. Tetumanyi biruubirirwa na bigendererwa biri mabega wabula bandibanga bamashinare bano abamu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bahayali ng'okola emirimu egyo balina ajenda eyaabwe gye bali mu goberera obanga ddala ekigambibwa nti balina akakwate ku M23 n'eggye erya Rwanda. Munnange byampuna nga bwe nkugambye ng'akubbye wa mu nju kanfundikirire wano nneme kulandaganyo nime kufananako na mulanda nga mabere gembwa kubanga ebintu bino biwanvu muko berubera ngo lutalo lugenda kubera nga ruveri ate rujjeko ne wano gwe muna Uganda ino kweteekateeka obere rede kwecho kyonne kinajja mu ggwanga lyo tobola banga amajje geyungula ne gayibwa ku bodi era nali neewuunya tyawatali bulumbaganyi bw'amaanyi Uganda bwekola. Lwaki Uganda yali badde yiwa amajje mu bitundu okwetoloola boda ya Congo ne Uganda? Kumbe kyekino abakulu balina y'amagye era gattira ddala abantu ebitagambika okuuma Congo nga teyina stability babbe bulungi era banyagulula ebyobugagga ebyomuttaka. Abankuumire tebera birogenda ku mukono ogwa ddyo onyambe otapinge the red highlighted button onteireko ne notification bell eyo yekuyambako nti buli video yonna gye nteekayo oba ogyoterawo buliro. Tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa munoonyeko ku namba egwa ine embeera mwoyite etali ntuufu akulombera edduwa buli kimu kijja kubeera nga kidda mu nteeko. Nkomawo ebyampuuga ne Honorable Robert Kyagulanyi Bobi Wine President wa NUP tebinnaba kubeera nga biggwa bikyeyongerayo ataddeyo olukalala oluwanvu olw'ensonga 10 lwaki agala omukulu ono abeere ng'alekulira. Ngenda kudda nalwo ndukunyonyole bulungi olutegere mu bujjuvu. Abankuumire tudingane mu video eddako mbeere bulungi mweraba.